Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero era nzize nammwe abazadde abalina abaana abawere abaana abato omwana oyo bw'oba ogenda kumusala enjala kyandibadde kikulu enjala ze n'ofuba okulaba ng'ozikuumira ewantu kwegamba oba kwegamba n'ozisuula ewantu ng'omuntu ono mubi tajja kuzirondawo kuzitwala kubeera nga asiranya omwana oyo olw'ensonga nti enjala nazo batera zirogerako batera okusiranya abaana abo naye nga basinzidde ku njala ezo. Omwana oyo bw'omusala enjala bw'omala ozisala fuba okulaba ng'ozisuula ewantu oba omuntu nga takulaba kyoba olaba nti ffe mu kyalo twazisonsekanga mu bigogo kuba wooteeka ekintu nga kino okisonseka mu kigogo teri muntu asobola kutebeeza nti batadde mu kino ekigogo nti baterese basuddemu enjala oba enviiri z'omwana omuto. N'olwekyo enjala ezo oba omaze ozisala osobola ozisuula mu kasasiro naye kikole nga tebakulaba okikole gwe nga gwe. Enjala z'omwana omuto bw'oba omaze ozisala tomala gazisuulasuula buli w'osanze zikwate ofune wozisuula ewantu we batajja zirabira oba omuntu yenna nga takulaba. Ekirala tokkiriza mwana wo muntu gw'otamanyi kumusala njala. Gwe maama gw'oteekeddwa okusala omwana oyo enjala oba jjajja azaala taata naye taba na buzibu asobola okubeera nga azimusala. N'olwekyo tomala gawa mukwano gwo nti nsalira omwana oyo enjala. Mukwano gw'oyo ayinza okubeera omubi n'atwala enjala ezo n'abeera nga aloga omwana oyo oba nga amutuusaako ekyo kitali kirungi. Kyekyo kyenjagadde okubeera nga mbabuulire. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.